Okuwulira omusango gw'okuma mu bantu omuliro oguvunaanibwa omubaka wa Kawempe North Mohammed Ssegirinya nate kugudde butaka omulundi ogw'okuna ogw'omuddiriŋŋanwa olwa munnamateeka we Shamim Malende obutalabikako mu kkooti. Omulamuzi Siena ow'omugisha wa Buganda Road Court omusango gwongeddeyo okutuwangenda kusomeza 3 June bw'ategeezeddwa nti Shamim Malende mukosefu tasobodde kubaawo leero. Munnamateeka Kasimu Ddamulira yatuusizza amawulire ag'obulwadde bwa Shamim Malende era mu butongole n'asaba kkooti omusango gwongereyo. Ssegirinya gwe bakazaako erya Mr. Update, gavumenti emulumiriza okuma mu bantu omuliro ng'egamba nti yateeka obubaka ku mutimbagano ng'alabula nti abaali beesomye okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu bakimanye nti eggwanga baali balireetera akabaate nti ekyali Rwanda mu 1994 kiyinza okubisibwamu emirundi nga 40. Oludda oluwaabi nga lukulembeddwa Ivan Kyazze lutegeeza nti abajulizi abana be badde ab'okwanjula olwaliro bonna bapoliisi balagidde baddeyo era omulamuzi bw'awulidde ekyo tabadde na kyakola okujjawo okwongezaayo omusango. Guno omulundi gwakuna ng'omusango gwa Ssegirinya teguwulirwa emirundi gyonna lwe gubadde guleetebwa mu ddiiro. Wabaawo ekigwawo era omulundi ogwasooka ng'ennaku z'omwezi musanvu September 2021 Ssegirinya ne mpaka munne w'amakindye West Allan Ssewanyana baali bakwatiddwa poliisi e Masaka kw'olwo ku misango egyekuusa ku bakijambiya ab'e Masaka n'okutuusa kati ekyabaleebuukanya. Emirundi gyonna gye bagezezza okufuna eddembe lyabwe mu kkooti gibadde girinyibwamu eggere nga ne gye buli eno bakyakumirwa mu mbuzi ekogga mu komera ekigo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Singa okola ebintu ebimala ku banno emirembe obeera ozzizza omusango nga munnamateeka Magirani Kazibwe bw'annyonnyola. Mutsonyo ku ddoboozi eryo tunaalifuna gye bujja. Bannakibiina kya NUP abawerako abadde bakuuma akalulu ka muna NUP munnaabwe Simon Torita Akecha bakwatiddwa abasirikale okuli abadde mu byambalo bya poliisi n'abadde mu ngoye za bulijjo ng'abamu beebisse obukookolo ne babaggalira ku nsonga ezitamanyiddwa. Bano kuliko mbaka wa Busujju David Luchamuzi Kalwanga, Farida Nabatanzi, Peter Maiso n'abalala era bonna kitegereke senti batwaliddwa ku kitebe kya poliisi. Batwaliddwa ku kitebe kya poliisi mu disitulikiti ye Omoro. Mmotoka kamunye ekika kya drone namba UBL 1023G yebadde esomba abantu abo ne batwalibwa mu bifo eby'enjawulo. Akulira oludda oluvuganya gavument mu Parliament Mathias Mpuuga Nsamba ng'abadde ku poliisi emu mu kitundu ekyo abadde wasiddwa omubaka Kalwanga agambye nti omubaka yayisiddwa bubi nnyo olw'abasirikale abamutulugunyizza. Kuva obwenkya twasobodde okuteeka abantu baffe abakuuma polling stations ku buli polling station era abadde bakedde okukola efujjo n'okuyiwa obulumu bokisi basanze tutemya ne balemererwa era okuva obwenkya bagezezzaako awo nawali nga tubalaba tubagoberera. Ekivuddemu okuva ku ssaawa nga nnya balandise okukwata ba agenti baffe ne ba supervisors baako mu magombolola abiri erya Shet n'erya Olapoi. Egombolola ezo twazoogeddeko jjo nga za buzibu era kye twazoogeddeko kye kibaddeyo. Mpuuga era aliko abasirikale baagambye nti bakuliddemu ebikolwa bino n'alabula nti ekiseera kyabwe kijja bennyonnyoleko. Yeewuunyizza engeri ate gavumenti eya NRM ezeeyogera nti NUP kibiina kitalina buwagizi mu bukiikakkono bw'eggwanga ali kituuka okukola bino byonna. Mmotoka ezitali zimu ez'ennamba embikeko nga n'endala teziriiko nnamba ezitambulirako abakwata mmundu zibadde zeetoola disitulikiti yonna ye Omoro. Omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Paul Bukenya agambye nti mmotoka ezo akakiiko k'ebyokulonda tekazimanyiike era tekannafuna kwemulugunya kwonna okuzikwatako mu butongole. Tetuzimanyiiko, tetunazirabako, tetunafunayo kompulenti yonna bw'etyo. Tetutambulira ku bintu bitaliiko gundi bujulizi oba kintu kyonna bw'ekityo. Tukwataddewo emmeeza ey'okukola ku nsonga ezo, tukwatagana ne poliisi wano, tetunawo kompulenti yonna bw'etyo. Obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Tetuzimanyiiko, tetunazirabako. Singa okola ebintu ebimala ku banno emirembe oba ozzizza omusango nga munnamateeka Magirani Kazibwe bw'annyonnyola.
omuntu yenna aleekaanira abantu nga bali webakuŋŋaanidde n'ababuzaako emirembe oba n'akola ebitagasa oba n'ayogera ebigambo ebitagwana kwogerebwa mu lujjudde omuntu oyo aba amenye etteeka era asobola okuwawaabirwa omuntu yenna aba abeera ali mu lukuŋŋaana olwo olwoyo akoze ekyo n'akwatibwa n'asimbibwa maaso g'omulamuzi era singa omusango ogwo gumuka mu vvi kkooti esobola okumukaliga ku meere n'akulungulayo ebbanga eritakka wansi wa mwaka mulamba oba okusasula engasi etakka wansi wa kakadde kalamba oba byombi. Abalwadde n'abajjanjabi baabwe mu ddwaliro ekkulu ery'erya Ntonde abamu bayungusa amaziga ne bakonkomalira ku ddwaliro eryo bwe balindiridde abasawo okubajjanjaba nga tebawalabako olw'akeddiimo k'abasawo abajjanjabi akagenda mu maaso. Abalwadde bangi bakonkomalidde mu ddwaliro eryo nga tebalina abayamba, abamu basangiddwa nga bakyebase mu kifo we batuukira ate abandi nga bakonkomalidde munda mu waadi nga temuli yadde musawo n'omu. Abalwadde bekokodde ennyaaka erimu k'abasawo akagenda mu maaso, abamu bakulukusizza ku maziga nga bibasobedde bagamba nti batindiga engendo mpanvu nnyo okutuuka mu ddwaliro naye okuva lwe bazze mpaawo yabakutteko. Omuntu omunaku alwala bwalwala naga nti kangende ku ddwaliro ya gavumenti likabakoze atunze ebintu bye ng'atuuka ku ddwaliro ate waliwo abamu abajjako abantu akasente mpaayo akasente nze nja kukolako ebintu ebifaananga mu bitu mutuufu gavumenti alibadde tuyamba akadimu ako nekakendeza abasawo ne bakola ki ne baddamu ne batukola emirimu gyaffe ate we bali ku ddwaliro tebavaawo tebakola. Wabula omusawo omwasangiddwa mu waadi y'abakyala atayagadde kwatuukirizibwa alabudde nti singa gavumenti tebaako kyekolera mbeera eno eggwanga liyinza okugwa mu buzibu nga balwadde bafa. Kaifewe wafe okwogerako n'abakulira ebyobulamu mu disitulikiti y'erya Ntonde abadde akyagudde butaka wabula akeediimo k'abasawo abajjanjabi n'abazaalisa kazzeemu olwaleero kumpi eggwanga lyonna mu malwaliro ga gavumenti nga bonna bongeza ddoboozi limu nti gavumenti ebongeza omusaala. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supermarketi zonna. Modernity, your best choice. Mukaifewa Sports Club Village Jogo Salongo owokunoonya omutendesi omujja okubatendeka sizoni ejja Shafiki Bisaso aganye okutwala omulimu ogwo nti kasooka amaliriza emisomo gyaliko ebungereza. Vira ebadde mu nteeseganya ne Bisaso okuwanta omulimu ogwo wabula agambye nti simwetegefu kugutwala ng'essira nno mukiseera kino alitadde ennyo ku misomo gye asobole okufuna ebbaluwa ya UEFA ebungereza. Vira enoonya mutendesi okudda mbigere bya munansi wa Greece Petros Kokoras gwe basuubira okugoba ssaawa yonna olw'omutindo ogubadde ogw'ekibogo esizoni ewedde. Vira yamaze ku sizoni eno ng'eri mu kifo kya 12 ku ttiimu 16 n'obubonero 33 okuva mu mipiira 30. Bisaso yatendekako Vira Jogo, Sowana FC, yafuuka Toro United, Express FC mukwano gw'abangi ne Proline, kyokka erinnya yasinga kulikolera ku mpaka z'amasaza gyawangudde ebikopo ebina mu ssaza Gomba ne Singo. Bannaffe ag'essaawa zino ngamaliriza mu bufunze. Obwakaka bwa Buganda buzizza bujja enkolagana n'omukutu gw'essimu ogwa Airtel ku mukutumbula omukutu gwa K2 mu nteekateeka etumiddwa K2 eggumidde okuva ku K2 ejjudde. Poliisi mu Kampala n'emiraano etandise okunoonyeza ku ngeri abaana gye bafiiridde mu nnyumba ku kyalo Kawuku mu munisipaali y'Ekira mu disitulikiti y'e Wakiso. Banna NUP abawerako abadde bakuuma akalulu kamu na NUP Simon Torit mu disitulikiti y'e Omoro bakwatiddwa ng'abasirikale abakutte babadde mu byambalo bya poliisi naye mu ngoye eza bulijjo abamu babadde babisse n'obukookolo. Abalwadde n'abajjanjabi baabwe mu ddwaliro ekkulu erya Ntonde bawaliziddwa okumyumyula engugu zaabwe bave mu ddwaliro olw'akeddiimo k'abasawo akagenda mu maaso. Ge mawulire ag'essaawa zino mwebale nnyo okuliza.